singa obadde nga muganda wange eyayonka amabere ga mmange, bwe nandikulabye wabweru nandikunywegedde. Singa obadde nga muganda wange eyayonka amabere ga mmange, bwe nandikulabye wabweru nandikunywegedde. Weewaawo so tewandibaddewo n'omu eyandinyoomye, tewandibaddewo eyandinyoomye singa obadde muganda wange awayonka amabere ga mmange, bwe nandikulabye ebweru nandikunywegedde. Weewaawo so tewandibaddewo n'omu eyandinyoomye. Mwasiibye mutya mwenna abooluganda? Nsanyuse nnyo okubalaba. Mwebalire ddala okujja n'okujjumbira ebyokuyiga bino. Abagenyi baffe tweyanziza okubalaba era tusanyuse nnyo okulaba nti mufisizza akaseera ne mujja mutwegatteko omuyiga ebigambo bino ebirungi bye tubaddeko okumala emyezi kumpi 2 nga tuyiga ekitabo ekya Song of Songs, oluyimba olusinga ennyimba zonna. Kibadde ekitabo kirungi nnyo era nga buli omu yeetanira okuwulira biki ebigenda mu maaso, kiki oluddaku era lwogera ki week after week. Weewaawo bambi muyinza okuba nti mulina bye mufiiriddwa, naye bwe mutusanze mujja kugendera awo, tetujja kuddayo mabega okunnyonnyola oba okuwa summary, kubanga ekitabo engeri gye kiri mu nature yaakyo kiba kizibu okuddayo emabega n'okola connection. Naye nja kwogera kantu mubumpimpi gye twaleka ekkanisa last week. Bwe twaleka ekkanisa nja kwogerawo ndyoke neeyongere mu maaso. Mu butuufu mukoze bulungi okujja olwaleero. Samoni eno gye tugenda oba ekyogera kye tugendako, tujja kuba tusiga nsigo mu nursery, naye nga tujja kweyongerayo ate olweggulo okumaliriza ekyokuyiga. Bulijjo bwetyo bwe tukola, tutandika ku makya ne tujululinga mpola mpola nga tuzimba omusingi, ekyokuyiga kyonna ne kigwera ate mu kyokuyiga ekyolweggulo. Nolwekyo singa obaddewo ku makya ate bw'omala okuwuliriza bino n'oddayo ate nga towulidde ekyokuyiga ekyolweggulo, tojja kumanya, tojja kutegeera byaggwa bitya oba lesson eweddeyo etya. Nolwekyo nandikusabye gezaako olabe nti olweggulo obaawo ebyokuyiga bino ebibiri obigatte olyoke ofunemu a complete picture kiki kye tubaddeko olwaleero. Njagadde ate mbajjukize nti Mukama abadde mulungi, atulinze, atulabiridde, atuyigirizza n'atunywesa ekigambo kye. Naye wiiki eno gye tuliko olwaleero is second to last. Yeddirira ekola ki? Esembayo. Next week ejja kubeera wiiki ey'enjawulo, kubanga ebijja okukolebwa, okwogerwako, okuyigirizibwa ate ebyo tobirabangako, tobiwuliranganako bijja kuba byanjawulo. Ng'okwo ate mwogase embaga ey'ettendo. Nolwekyo nandibadde mbakubiriza era nga mbayita nti fuba nnyo ogezeeko olabe nti that week you are there.
era olunaku olutegeke tojja kubawo ku makya obeewo ate n'olweggulo okulaba ekintu kyonna tukiwumbyeko tukimaliriza tutya naye ng'embaga eyo tosaana kugisubwa. Yita abagenyi mikwano gyo, yita ab'eŋŋanda zo, bokola nabo baleete tuyige ekigambo kya Mukama, tweyongere mu maaso okusoma n'okutegeera kubanga ebiseera bye tulimu biseera bibi, biseera bya nkomerero. Omanyi ewaffe eri gye tuva eriyo abantu abamanyi okusimba kasooli. Kasooli mumumanyi? Tuteera nnyo okusimba kasooli era nze nakulanga ndaba kasooli nga mulya every 3 months. Nakulira ng'ettaka gimu bulungi tulina seasons zimeka 3. Buli myezi 3 nga mulya kasooli fresh. Naye kasooli oyo namulabako ekintu ekyenjawulo nga mubeeramu sometimes emisolo egimu gibeeramu ebiwuka. Bwenatambula eyo mu Buganda baabituma erinnya njuulira, abeera mu kasooli n'alya n'akola ki n'awoomerwa n'atajjukira nti kasooli oyo alina ebiseera ebyokubeera fresh, alina ebiseera ebyokukula n'akula n'akola ki ate n'okukala n'akola ki n'akala. Ate munnange abako n'ebiseera ebyokujja nga yakatandika okukula obulungi, abamwagala nabo bati bangi nga batema. Ye tamanya oba tamanya oba tategeera oba tawulira kasooli ono bamutemeka muveemu nga bateeka mu mazzi, bateeka mu ntamu nga bakola ki nga batokoza. Asooka okuwulira nga katemperature kakoze eki akawomeredde akati kaneebake ate babirongooseza eriwo wadde wanyugoge naye kati wali wakola ki wabuguma mpolampola nga kasooli temperature akola ki ng'afiira luddawa kubanga tawulira tayiga talaba, is not concerned. Ali kulya na kunywa omubisi ogubeera muki mu kasooli. Naye ensi eno bwetyo nayo eringa kasooli, ogibeeramu n'ogirya n'oginywa n'osanyuka n'emyaka n'otagibala nti ebiseera bikola ki obuvubuka bwe n'obweyagaliramu n'okola byonna byoyagala okukola ne weerabira nti ono ensi eno gyerimu butuufu kasooli yennyini. Era bw'ojjako wano mu Bungereza ono London gw'olaba era ate ye kasooli muyitirivu abooma buwooma ne weerabira nti ensi eno ekola ki eggwawo. N'ovuga emmotoka ennungi n'obeera mu nnyumba ennungi, fridge ziri awo, enkoko ziri ogwo, buli kyoyagala kyonna kikola ki no heaters ziri okwo, n'owoomereza n'olowooza nti bino ndowooza bya lubeerera. You forget nti ensi eno gye tulimu kasooli fe abalimu. Bwe tutalaba bwe tutawulira tujja kwesanga naffe batufumbire muki. Kale katujja ku kyokuyiga kye twayitamu last Sabbath. Twaleka ekanisa abajjukira eriruddawa. Ekanisa twagireka ng'ekola ki abajjukira obulungi. Kiki kye twavaawo twagenda okuleka ng'ekanisa eri mu mazina gaki evudde mu mazina ga Kanayimu, amazina g'ezina ng'eyetegeka okukola ki okusomoka okugendawa okugenda eka. Nga buli omu azaala, buli omu alina ekitala ky'ekigambo kya Katonda, buli omu alinako kyakola ki kyakola. Bazaala abaana baleeta abantu mu kanisa ne babalaga omusana, ne tuleka ekanisa ng'eri awo. Ate n'okugiraba ne tugiraba ng'egamba nti jangu kutwaleko mu fields nkolage eki nkolage omukwano. Bayibuli ng'etugamba nti tulaga Katonda okwagala n'ekisa n'omukwano n'okumutegeera nga tuli eri mu bantu eva abantu mu nnimiro ye nga tukungula abaki abantu tubatwalira omuki omusana tubalaga ekigambo kye nga tubategeka olw'okukomawo omulundi ogwokukola ki omulungi ogwokubiri. Awo wetwaleka ekanisa nga tetunava kwekyo ate ne tulaba nti ekanisa ya Katonda, ekanisa ya Katonda mu biseera bye tulimu kikyo twakiraba dda kitubaddeko every week
we are in judgment days, nti ebiseera bye tulimu Katonda atudde mu ggulu mu ntebe ye ey'obwakabaka ng'asala ebiki emisango nga ku nkofiira gy'ayambadde kuliko ekigambo Nazza ekitegeeza nti buno bwe butuukirivu bwani bwa Katonda, nti oyo Nazza ate ye tabi ye branch nga branch ekola ki yeetika ekola ki yeetika amatabi neyeetika ebibala neyeetika kwegamba nti Kristo yeyeetika ebizibu byaffe byonna kubanga ye butuukirivu bwaki ye butuukirivu bwa Katonda. Teri mutuukirivu yenna ku nsi tebakulimbanga nti ono yakola birungi nnyo mutuukirivu, oyo oyinza okumusaba n'omuyitamu n'akutwala eri Katonda. Bayibuli egamba nti omutuukirivu eri Katonda ali atya, ali omu yekka, ye Nazza the branch. Tukinjukira bulungi nti naye tukyali mu lesoni eyo nti naye oyo Nazza alina standards zagenderako mu kusala emisango. Abataaliwo okusala emisango tulowooza nti emisango gino gye basinga mu kooti, noleeta bino noleeta biri ekooti ezaakuno nosalamu taa. Omusango gwe babuuza ku nsi kuno amini mu ggulu mu kooti ey'omu ggulu babuuza baleeta amannya ne balaga nti omuntu oyo Yesu Kristo onoomutwala. Kristo n'addamu nti olw'okuba oyo yakkiriza nze, nakkiriza omusaayi gwange, nakkiriza erinnya lyange, mutwala kubanga obutuukirivu bwange bumala mu maaso gani? Mu maaso ga Katonda. Bw'ayogera ekyo ng'erinnya lye liyingizibwa mu kitabo ekyobuki ekyobulamu, which is the register erimu abatuukirivu bani? Abatuukirivu ba Mukama. Twalaba nti mu judgment eri mu ggulu abaafa nga tebali mu Kristo Yesu, nga tebaagala Katonda, nga tebamufaako, abo tebabasoma because nsonga ki? Why? Lwaki? There is no point. Nti bw'oba osoma ssente ng'oyagala esente ennungi okuzitegeera osoma the right money. Singa ofuna right money then oba omanyi the wrong ki? The wrong money, the wrong currencies. Nti Kristo atwala bali bokka abamukola ki? Abamukkiriza abalungi, naye ng'alina okukonfaminga mu maaso g'eggulu, mu maaso g'abamalayika n'ensi ziri 10 ezitakola ki? Ezitakolangako kibi, nti oyo amukoze eki? Amututte. Naye ng'amututte atya? Amwambazizza obutuukirivu bwe. Nti amaanyi agayingiza mu kitabo si lwakuba babadde balungi, no. Kubanga ffenna twayonoona era ebyo byonna bye tukola biringa enzina mu maaso gani? Mu maaso ga Mukama. Wadde tugezaako si kyekyo bannange, naye ne tulaba nti abo Katonda bakkiriza naga nti abo mbatutte mbayingizza mu regisita yange ey'obwakabaka bwa Katonda mu ggulu, beebo abaana abamugondera. Si kyekyo kubanga oyinza okubeera n'abaana waka, olina abaana 7 naye nga 5 kwabo bakwagala, bakuwuliriza, obatuma ne bagenda, obakoowola ne bajja. Abo obeera obaagala nnyo. Naye yo n'abaana balala gwe wabazaala naye munnange tebakuwuliriza. Ogamba ti omugenda okole kino, dadi naawe onkooyeza ndi ku byange, owange sente zizino ogenda ogula emmere, ogenda okati ati dadi nogenda tuuseeyo ne ngulamu engatto. N'ogamba bannange omwana ono yabaaki, nze nakuzaala kiki? Naye nga ddala omwana wamukola ki? Wamuzaala nga wo. Bayibuli yeyoka egamba nti Katonda alokola anunula abaana bamukola ki? Abamuwulira. Ate kyakikola atya? Kubanga alina amateeka ameka? 10. Nti amateeka 10 z'empisa zaani? Z'empisa za Katonda. N'olwekyo abaana be abasuubira okuba nti bafaanana n'empisa zaani? N'empisa z'oyo abakola ki? Abazaala. Si kyekyo bannange? Bw'ogenda mu lubiri lw'oli omukulu Muwenda Mutebi Magulu Nnyondo akusuubira kweyisa nga bakola ki? Nga bwe yeeyisa, kubanga mu lubiri lwa Kabaka abaana babeerayo babeera baana baki? Singa bakusanze ng'oli eri mutonninnyira ekatwe eri, naye kati katwe balongoosawo ate kati bwerimu ddali katwe yedda ng'omwana wa Kabaka ali mutonninnyira gy'alira akatogo ka mugogo. Kanti naye mu butuufu ono omwana wa Kabaka yamuzaala bweru oba ddala oba omwana we? Abantu beebuuza, naye mu butuufu osanga omwana owo Kabaka si yamukola ki? Kubanga eneeyisa endyaye enjogera ng'olusi lwe lulimi lwabwe. Si ekyo bannange? N'olwekyo naffe abaana ba Kabaka
ensi bwetunulako ejja kutusanga nga twambala ngeri ya njawulo ng'abaana baani bwe tuba nga tulya nga tunywa nga mu butuufu tulya ebyenjawulo ne tunywa ebyenjawulo ne bwotusanga ku street nga tutambula abo baana batambula ntambula ya njawulo eno kati wooko osanga ffe tetugikola kubanga tetusaayira kyekyo bannange nolwekyo amateeka ga Katonda twakiraba nti bwaba Seventh Day mwogera ku mateeka 10 amateeka nti amateeka tegaavaawo empisa za Katonda tezikola ki tezivangawo kubanga Katonda empisa ze nti amateeka ga Katonda gaasibwawo mu butuukirivu gabeerawo mirembe na mirembe ekyo twakiraba last week nti amateeka ga Katonda mu butuufu go gabeerawo naye ne twebuuza ekibuuzo amateeka ga Katonda gagasaaki aba Seventh Day mugogerako batufuula b'amateeka buli wogera nga Seventh Day boogera amateeka weewaawo tugogera naye tetugamba nti obulokozi bwaffe buva mu maki kubanga amateeka teri gwe ganunula era bw'oba oli wano ng'okwata amateeka 10 manya nti munnange tegajja kutwala luddawa mu ggulu simanyi oba mbyonoyi amateeka 10 g'okwata n'otasinza bakatonda balala n'otalimbalimba n'otakola ki ekirala ekyokusatu eteeka eryokusatu n'otalayira ebintu baga nti kino oguwa kikoze nze saakikoze mu linnya lyani ate ngaomanyi nti ebyoguwa bikoze ate eryokuna n'otamenya sabbiiti ate eryokutaano ate galyawo mwandibadde n'okukopanga mukopa ate ekyomukaaga ate eryomusanvu ate eryomunaana ate ery'ekkumi ago gonna ng'ogakuta bulungi nnyo obutiribiri bwoti tojja kugenda mugulaki olwo sabbiiti ogikutte buli sabbiiti oyambala bulungi ng'osooka mu kanisa n'ekanisa bw'ojeera bw'ogigiriininga tojja kugenda mugulaki olwo because of that n'abakazi tobatunulako obeerawo ebise otambulira mu gomesi oli abo no tekirina kyekikuyambako naye ekyo kigamba nti amateeka ga Katonda si ga muwendo twakiraba nti ga muki ga muwendo namba 1 nti galaga empisa za Katonda ate namba 2 nga gakolaga buki direction tolina okukola ki tolina okukwata ogamba nti kangende nsinze amateeka ne gakubuuza ogenze kusinza lunaku ki nti ngenze ku Tuesday tunulayo nogeramu Tuesday nti nga teriimu nakangende kusinza ku Thursday tunulamu mu mateeka mweri nga teriimu genda ku Sunday tunulamu mu mateeka mweri teriimu genda ku Friday tunulamu mu mateeka mweri nogenda kitegeeza direction zizembadde nkwata zona nti nkyamu naye tunula ati etteeka ligamba nti ku lunaku olw'omuki ogendenga mu kanisa okole ki ng'amateeka kye gagamba nti nze nkolaga direction si kyekyo mwe mubadde mujja mubadde butomuto mubagamba nti ddala geero kwata wali daddeeno naye kaakati muli wano mutudde mu kanisa tomutomu ziri wano zo zakulagirire woogenda abasinza ku summit baliwo omwe nekulaga nti tambula nti kakati you have now reached a destination nolyoka ofuluma nekasigala muli n'amateeka bwegati gugakolaga bulazi si ekyo banange netulyoka twalaba wano omuntu omukulu ng'ali awo ng'amateeka ga Katonda gamukoze eki gamwetolodde yagateekako nga lukomera gakwetoloole kwegamba bw'obeera wansi w'amateeka ga Katonda ensiri zijja ensiri ez'ekibi ensiri ez'obwenzi ne ziyingira ez'obutake Katonda ez'okusinza amajene n'amayembe zonna ne zijja singa zizze nga weetoloddwa amateeka gaali ga Katonda zikusangawa tewali kubanga amateeka Katonda gakukoze eki gakwetolodde ebirwadde amajiini amayembe okukuvuma okulwana amateeka Katonda gakukozeko olukomera naye singa oyabizaako Katonda n'ogaa nti wano kanvumulewo ekitule n'okola bwoti ng'oyingiza floodgates zaki za sitaani nga sitaani ayingira ng'aleeta obubbi ng'aleeta obwenzi ng'amenya amakanga ng'akugjawo ng'akulwaza ng'okaddiwa nga tewandikaddiye nogaba nange kale bino ng'andabye singa namanya amateeka gakola ki gaaliwo gakugaana nti tetusanyukeko olw'amateeka kale okusanyuka ebyo byokoze eki ebyo byofunyeyo
kakati amateeka mabi nedda gegakulokola nedda gugakolaga ekiki ekituufu bayibuli neryoka egamba nti amateeka galinga musomesa naye naawe nabagamba nti awo tebawandika bulungi tuli bakukyusaako kubanga bagamba nti gaali nga musomesa asomesa omuki omwana oluyiri mbaloomi awo netugamba bayibuli egamba child reminder tasomesa muki tasomesa mwana twakiraba child reminder kyakola atwala omwana luddawa ku ssomero olulimi oluli awo olugino lugamba paidagogos yoyo alabirira akaana n'akatwalira omusomesa n'akakola ki n'akasomesa kwegamba amateeka gano bugatulaga nti omusomesa omulungi yani ye Yesu. Amateeka Katonda gatugamba galinga ndabirwamu mujjukira bulungi twalina endabirwamu wano twalina omusajja waffe wano omusajja oyo nga teyeraba bulungi naye ng'alina obuntu ogumuliko ku ttama naye teyeraba netumubuuza nti okweraba okutegeera nti era mubutuufu toli mu bulongofu mu maaso okola otya anti njagala kaliramu netukamukwasa n'akakwata n'atunulamu ebadanga ng'onyindonye feesi kakati wakakiraba. Amateeka gagamba nti ntunulamu olyoke otegeera obuki obubi bwo bwomala okwetunulamu ate n'ogenda mu ndabirwamu noga ebirevu bino amanyi saasenyeza mulimu kasooliyera kakati yendereramu ekoze eki ekulaze naye endereramu ejjamu kasoola asigadde mumanyo nedda esigalawo abantu tuseka naawe otusowaza ekugamba bugambi terina kyekola amateeka ago bwolaba tegalina kyegakola gakugamba bugambi nti bw'olaba onoonya obutuukirivu abugaba ali ani genderi Yesu akuwa obuki kakati abataaliwo bannange katulekerawo kubadde mwandibadde musasula fiizi kubanga ate mulidde z'amaanyi eri abaaliwo naye bwatyo bwe twatambula olunaku olwo tubaleese bwetyo tulyoke tuyingire ekyokuyiga ekyaleero bwetwegateko. Ekyokuyiga ekyaleero kitandise ne kasikiita ako omukyala mwamulabye yayingidde oyo omukyala abadde bulijjo buli every week arepresentinga ekkanisa eya Katonda ey'amazima bw'ayingidde ng'abadde mu ddoboozi ly'abaddemu n'ebigambo by'abadde ayogera nga byabandi byakukaabo oba byakukunguba nga twandigambye nga byannaku si kyekyo nga bigambo byannaku ng'agamba nti singa mulabako ebweru singa nabadde nga muganda wange eyayonka bwe twayonkamu amabeere ga mmange singa nandi musanze wabwere awo nandi munywegedde singa munywegedde tewandibadde wankola ki tewandibadde yandikoze atya eyandinyoomye sikwonoona eyandinyoomye baali bakunyoomyeko eriyo abakazi abamanyi okunyooma n'abasajja gye bali abanyooma naye ekkanisa bwe tutuse we tutandikira kati ng'eri mu kiseera ekyokunyoomebwa tutandise bwe tuti nga bulijjo bwe tukola tutandika n'okunoonya tuli mu act ey'okusatu enyiriza twasoma ku sabiti eyaggwa twasomoka ne tuva mu act 2 ne tugenda mu kitundu ekyokusatu act 3 abataaliwo ekitabo kya Song of Songs bakiwandiika mu prophetic poetry era okutegeera obulungi kutegeera kiteeka mu ngeri y'omuzannyo ne bakiteeka mu series eziraga history y'ensi ebyafaayo by'ensi byali bigenda bitya verse by verse nga bwokutegeera buli lunyiri luli lwokka kintu kirala ate buli kigambo kiraga kintu kirala ate ekitabo ekyo ne kibeera the most complicated book ku nsi kuno nga kyamala emyaka 13 nga teryakitegeera at all ng'obudde bw'okutegeera nabwo tebunatuuka naye ekiseera bwe kyatuuka Mukama n'aleeta omwoyo mutukuvu atulage exactly what is going on and what is it that is written in that book. Ekkanisa egenda okubeera mu kiseera eky'enkomerero era ekkanisa gye kikwatako esobole okutegeera n'okutegeka abaana ba Katonda olw'okudda kw'omugole. Ffiimu yaffe kyevudde ebeera awasa omugole akola ki? Awasa omugole ajja. Now, for your notes, it is Act 3 akatundu akasooka akatondono. Scene number 1.
setting yeruddawa. The setting worldwide eri abantu bakatonda abatuufu. The worldwide scope of God's true children. Abantu bakatonda abakiriza abagenda ku kigambo kya Katonda. Time yeruddawa. What is the time for this verse? Verse 1 of chapter 8, Song of Songs. What is the time? The time is the present, olwaleero. Ekanisa lino tusenga tugigobera twagoberedde amakanisa mangi nnyo mu Isiro omwo. Ne tusangamu ekanisa gye twasanze nti that is the right church era Bible gyeyogerako. Ne tugigoberera okuviira mu madaala gano tugenze nga tusoma ne tusanga the topmost church abali mu madaala that was one of the sermons mu Song of Songs nga kiraga the steps of the growth of the Church of God, Reformation. Naye nga ku ddaala okwo on the top twasangayo abantu abo ababiri, the Millerites and the Roman Church. Ne tugoberera nti ekanisa gye tuliko, the kanisa eyogerwako mu Bible is the Roman Church eyava mu Millerite group gye twogerako. That is the church that this Bible, this song is talking about. Era ne tumanya okuva mu chapter 5 nti teri kanisa eyogerwako at all. Teri kanisa yogerwako endala wadde twasangayo Roman Catholic Church yogerwako in comparison with nti Papa nga ekanisa emugerageranya obulungi bwa Papa nga obulungi bwa Kristo, era nga Papa bwagezaako okweraga nti naye Katonda era musika vicar representative of Jesus Christ. Ebyo twabiraba naye nga Bible kyetugamba nti from chapter 5 onward kyeyogerako is the Seventh Day Adventist Church. Nabalabula ne mbagamba nti bw'onoosangayo ebirungi nga byogera ku Seventh Day Adventist Church, bw'onoosangayo ebibi nga byogera ku Seventh Day Adventist Church. Tuli wamu? Kati katugende mu chapter 8. What does it say? Olulyo olusooka agambye atya? Atandise maama mwamulabye ng'ayingira ku stage who represents the church ng'ali mu mudu eraga obwennyamivu. Yandyagadde asisinkane Kristo. Ekanisa yandyagadde emulabe naye erina okutya. It is worried nti singa emusisinkana n'emunywegera n'emutwala oba n'emwegatako ejja kuba ekola ki? Enyoomebwa. It is being despised. Ewulira ensonyi. Omanyi okuwulira ensonyi ng'olina omuntu gw'oyagala naye bw'oyimirira naye n'ogamba bannange nga nswala. Either abantu balowooza nti tomukola ki? Tomusaanira oba ye takola ki? Takusaanira. Bible kyegamba now nti ekanisa ya Seventh Day okutwalibwa Katonda n'agiwasa, it is not right, it is despising. Did you hear me? No one said amen. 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 You like to be despised. Olwo nikyerugamba nti at this moment singa nandi musanze ebweru nemunywegera tewali mube yandikoze eki? Yandinyoomye. Nga kyegamba what the church is saying now, I am now being so despised. So what is this? What is this? Remember the song is the weeping bride. Omugole akola ki? Omugole akaaba, the weeping bride. Kiki ekimukaabya? Kiki ekimugaabya? What is this lament for? Okungubaga kuno kwaki kuvaawa? Ekanisa tugigoberedde ng'enoonya Kristo nga Kristo agiwa emikisa ng'emwagala ng'emutenda ekimu ne tugiraba nti ali mu kifo ekisinga obutuukirivu mu ggulu, asala ebisango nga bw'ayingiza mu kitabo abaana be bonna. Naye at this moment in the present time today olwaleero the church is so much despised. Why? And it is not fit to be married by Jesus Christ. Why? Naye tuli awo ne tweraga tuli abe bantu ba muwendo tuli banjawulo. But we are being despised. Wa awalala wosanga ekanisa ya Kristo ng'eri so much despised. Nga tesibwamu mu kitiibwa nga tesaana. Ojja kukisanga mu Revelation chapter 3. Omwana oli watusomedde maama somera Irene and Kadena Simba now they're ready kutuyambako mu nnyiriri zino. Chapter 3 Revelation 14 to 17 quickly nga bw'osobola as much as you can run. Katulabe lwaki ekanisa wano mu Song of Songs egamba nti omuntu yenna teyandinyoomye naye wa awalala walaga nti ekanisa enyoomebwa era ani aginyooma? Let us go quickly.
era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Lewodookiya watuga nti bw'ati bw'ayogera oyo amiina mpulira omwesigwa era ow'amazima olubereberye lw'okutonda kwa Katonda nti mmanyi ebikolwa byo nga tonyogoga so nga tobuguma bw'ati obenga onyogoga obanga obuguma otuza ku 17 nti ebikolwa byo nga tonyoga obanga tobuguma bwe kityo kubanga olina ekibuguumirize so tonyogoga so tobuguma ndikusosoma mukama ani oyo ani gwe boogerako ekkanisa eruwa the Seventh Day Adventist Church. You are not warm, you are not cold, muli awo ne mulyoka muyimba ne musanyuka temubuguma muli awo temwokya muli awo bayibuli kyegamba nti singa osisinkanya Seventh Day n'oluusi toyinza kumwawula n'otegeeza ono Seventh Day tali agamba nti si wansi ali awo alinga owensi si wansi akusobera neweewunya what's going on here oluusi obeera mu kanisa neweebuuza bule Katemba ali mu kanisa nga w'amaanyi ono n'olyoka olaba abakyala bali mu kanisa abaami abali mu kanisa nga bakusanya Katemba mwereere n'obufumbo nga bwa Katemba n'abaana abato nga bali mu Katemba n'abakadde abakuze nga bonna Katemba mwereere naye ba Seventh Day n'olyoka begamba nga bali abalungi ennyo they are so good bategeera bayibuli bategeera obunabbi bali awo balinda kusa ajja akole ki ajja abatwale mu ggulu naye nga bali mu Katemba. They are not cold, they are not warm, they are lukewarm. Bali awo Yesu n'alyoka abagamba nti olw'empisa zammwe temwokya mu kukkiriza temunyogoga mu kukkiriza at least muli awo bwe mutyo nja kubakola ki nja kubasesema from my mouth. Era aliyo abagamba nti ekkanisa y'abasebenzi eno baagisesema dda kubanga empisa zaabwe kwegamba ekkanisa yeeraba nti bannange eri mu mbeera mbi nnyo. Omanyi ekintu ekiruma omuntu okubeera nga yina ekizibu ate nga takimanyi ekyo ate kiruma nnyo naye ekkanisa eno wandigyebazizza kubanga ekizibu kyayo kikola ki ekimanyi nti it is despised. Now let's forge ahead. Move ahead. Ali awo akaaba the Laodicean Church yekanisa ya Seventh Day nja kunyonyola mu maaso why the name and why it is like that. Ebyawandiikibwa ne biraga nti mu butuufu ekkanisa eno is not warm, is not hot, era ky'okola nti oyinza okujja mu kanisa n'osanga it is very cold. Okwagala kutono, amazima matono, obwesigwa butono, nga wayagadde kukola bizinesi n'ogamba nti kanjikole n'omu Seventh Day oli mu kizibu ggwe tujja kukusabira ajja kukubba olyoka omutegeere. Kaakati katudde ku linnya oli yagambye nti wandiikira ekkanisa eyo n'agigamba erinnya lyogere maama wasomenyata Lewodookiya mulimu ebigambo bisatu katugende omu gatuyiga zimu zibeera samoni naye nze mbeera n'ebintu bibiri okuyigiriza n'okubuulirira. Kangende ku kitundu eky'okuyigiriza. Lewodookiya mulimu ebigambo bisatu. Mulimu ekigambo lawo, mulimu ekigambo dekiya. Ekigambo lawo kumpi kifaanana ekigambo logos. Ekigambo lawo kitegeeza kinsimira nga logos naye kitegeeza people. Lawo kitegeeza people. Mu Lugreeki kati kitegeeza abantu. Logos kitegeeza ekigambo. Dekiya kitegeeza judgment. Tubigatte tubigatagate ebigambo ebyo. Wandiikira abantu abali mu biseera byaki eby'omusango. Wandiikira abantu abali mu biseera eby'omusango ababuulira ekigambo ekikwatagana ku muki ku musango. Obagambe bw'oti nti wadde mulinga abookya temwokya ate temukola ki temunyogoga muli awo mweyogerako muli bagagga
mumanyi obunabbi, mweyogerako muli balungi, mumanyi bayibuli, mweyogerako mukuuma sabbiiti, ebyo mubikola bulungi, mweyogerako mukwata amateeka mubikola bulungi, naye mu butuufu n'abagamba muli bakusaasira, temwemanyi nti muli baavu nnyo ate temwambadde muli bukunya. You are naked. Kubanga empisa zammwe tezifaanana n'ebyo byemukola ki byemwogera. Ekibuuzo kiri nti what is wrong? Kiki ekizibu ekiri ku bantu bano abali mu biseera eby'omusango ababuulira ebyo ebikwatagana n'omusango n'eyeekaalu mu ggulu? What's wrong with them? Kitwandibabuuziza lwaki omukyalo ono agambye I am being despised. Why is the SDA church so much despised? Why? Now listen to this. Number one, they are not ready for the marriage. Abapya abakatwegatako bwe tugamba marriage kitegeeza judgment mu ggulu. They are not ready for the judgment in heaven and the judgment of the living. Mu ggulu twakiraba bulungi nti Katonda bw'ava mu kifo, Kristo bw'ava mu kifo ekisinga ekitukuvu n'agenda mu kifo ekisinga obutuukirivu n'atandika okusala emisango. Yatandikira mu bantu, Bayibuli bw'egamba, abali mu nnyumba ya Katonda naye abaafa edda. You remember that? Yatandikira ku bantu abali mu kanisa mu Kristo naye nga baafa bali mu ntaana beebase. Ntabo abamala from day one ng'atandikira Abel, Adam and Eve, n'atambula bw'atyo for 6,000 years ng'asoma amaanyi agaabo abaafa ng'agayingiza mu kisago ky'obulamu obutaggwaawo. Ntabwo bwagamala n'akola feeza ey'okubiri ekwatagana ku bantu abali mu Katonda naye nga baki nga balamu nga bakyali ku nsi kuno. That is the phase I'm talking about, phase number 2. Bayibuli kyegamba kati nti ene kanisa eno eyogera ku by'omusango eyeraga nga bwekwata amateeka bambi ate unfortunately is not ready for the judgment of the living. Ekanisa eyo eyogera ku by'omusango eyogera ku Katonda nti agenda kukoma wajji wase ate teri ready for the marriage. Wali owasizaako ng'olina muwalawo oba nga gugenda okufumbirwa ne bategeka buli kimu omwezi ne gutuuka, wiiki neetuuka ng'enkeera mbaga and you are not ready for marriage. Think about it. Kyali kikutuuseeko eri abakyala bano baafumbirwa nga tebali ready for marriage naye baafumbirwa kubanga buli omu afumbirwa. Wiki tugende tukole embaga. Are you ready? Munange byakola embaga. WhatsApp mwakawuliddeko nze kyanali njagala okimanyi nali njagala nkuba akatimba kokka embaga naffe tukumbe oluddewo ako kokka bwe biggwa. WhatsApp is WhatsApp. Ekanisa is not ready for the judgment of the living. That's what is wrong with it. What is wrong with it? It is wretched. It is poor because tetegeera obulokozi bujja butya. Singa oyimiriza abasanyusize bano n'obabuuza how do we get saved? Mukama tununula atya? They don't know. Singa obabuuziza how many of you are saved? Ojja kulaba emikono egikoma wano egigaana egisituka. There is total pandemonium as to what is going on. Are you saved? Era baba boogera ate abalokole bali ate mwe muli baki? Reference baduwa abalokole abali ebwereeri basobola okusaana bono babuuza mwe muli baki tebamanyi oba abalokole they don't know. That's what is wrong with this church. Ali miserable kubanga tamanyi how to get ready for the marriage. Omusango guno gwetegekera ntya? Ali miserable n'abantu abali mu kanisa, how should I prepare the church? Abantu bano tubategeka tutya basobole okuba nti batuukiridde okuyingira Mukama ng'abayise nga bali ready to get into the judgment room. How do they get ready? Naye kanisa yonna nga corporate body, how does it get ready? They don't know.
she is poor. Omanyi lwaki ali poor? Lwaki mwavu? Tayambadde ekyambalo ekimufuula fit okubeera omuki, okubeera omugole. Nabagambako Yesu ng'atulagira nti bwe yategeka embaga n'aweereza ebyokwambala agenda okulaba ng'abantu abazze ku mbaga mulimu atayambadde kiki, n'amubuuza oza otya naweereza ebyambalo nga toyambadde, mumukwata oyo mumusibe emikono mumusuule muki ebweru kubanga tasaana wano. N'abasaveniside bangi abandyagadde kugenda ku mbaga naye nga tebakoze eki, tebambadde at all, and they don't know how to dress up for the kingdom of God. They don't know. Batula ne bawuliza eyo weekend eggwa ne bakomawo enkeera ne bawuliza another Sabbath nayo neggwa. They don't know how to get a dress for the kingdom. Ekirala, they are poor and they are blind. Lwaki? Tebayinza kulaba musana, advancing light of God. Omusana ogubategeka for the coming judgment of the living. No. Omusana buli lwe guvaayo nga gwagala gubalabule baveeyo bategeere nga batandika okugukuba ku mutwe. History yaffe ekyali emu. 1888 omusana gwajja abakulembeze ne bagukuba ku mutwe ne gubula. Era bw'ositukayo n'ogamba nti katuyigebe ekigambo Mukama yandazireka study like this baganda traditionally for us our Seventh Day ekyo tetukimanyi bwe tutyo. They want what they know to remain what they know. Whatever what they don't know, they will oppose it, whether it has come from heaven or from hell. How will you understand? Bible yagamba nti mu biseera eby'oluvannyuma omusana ogw'amazima wisdom shall increase. How will it increase? You are opposing it. How will it? Olowooza nti ebyo by'omanyi, it shall remain like that. How will it? This church, Sura ey'omunaana ekugamba. It is giving you an outline of how to prepare yourself for the coming judgment of the living. Yesura ey'omunaana ejolaba. Kwata bino. The bridegroom alabye ng'avaayo ng'agamba nti bannange ndi mwenyimavu kubanga singa nandimusanze nandimunywegedde. Bwe badde egamba negamba nti singa nandimusanze waweeru. Did you notice that? Kisomera onyiriri olwo. Agambye atya? Bwe nandikulabye ebweru nandikunywegedde. Weewaawo so tewandibaddewo yandinnyonga. Owuliza, singa nandikulabye luddawa? Ebweru. Ekkanisa ey'aba Seventh Day Kristo ekyamunoonyeza luddawa? Ebweru. Nga kyategeeza mu kanisa ngo Kristo takoze eki? Is not there. That's so sad. That's so sad. Naye ate singa ogenze Kristo n'omubuuza ekanisa esaanidde enoonyezeewa Kristo. Where should it find? Look for Jesus Christ. Omugole awasa omugole eyo addamu ekanisa n'agigamba, Revelation chapter 3 verse 20. Agigamba atya? Kubekuli wa 3:2 agamba atya? Soma maama oba otuuse. Kubekuli wa banyimiridde ku luggi neeyanjula. Omuntu yenna bawula eddoboozi lyange n'aggulawo oluggi n'ayingira gy'ali era n'alira wamu naye. Lindako katono, ayimiridde wa? Ku luggi. Ludda wa? Ku luggi. Song of Songs ekanisa egambe nti munoonyeza ludda wa? Wabweru. Yagambe nti ndi ludda wa? Ku luggi. Kyagamba I am so near you you cannot even see. Ndi ku luggi nkonkona n'okukonkona tanaba kuyingira. Akonkona bayingidde? No. Muli balungi nnyo bwe mutyo. Muyimba bulungi, muwulira bulungi, mwambadde bulungi. Naye singa Kristo abadde ayingidde muno ate mwandibadde mususuzaawo. Nyimidde ku luggi nkola ki? Nkonkona neeyanjula. Nga Kristo kyagamba for the Seventh Day Adventist Church nti bannange something is wrong. Temusaanye kunnoonyeza wabweru because I am here. At the door, you simply need to do what? To open. Ate mwamaze n'agamba na personalizing a message n'agamba nti omuntu yenna. Tagambye kanisa nti mugole, agambye omuntu ani yenna. Nga kyagamba each individual in the church ateekwa okukola ki? Okuggulawo.
olugi lwe olw'omutima gwe nti bwe mala okuyingira oyo n'alya naye Song of Songs agambe nti singa musanze nemunywegera tebandinyoomye ate nandimutute mu nju ya kitange eri nemugabula omwenge gwange ogutatulwamu ebyakaloosa. Yesu n'agamba nti nange singa oguddewo nange nandiyingidde netuli ate netukola ki netunywa wamu nga tunywa ki kigambo kyani kigambo kya nga tuyiga wamu. Now listen friends, njagadde muwulirize bulungi, tuli mu scene 1. The bride and the bridegroom are exchanging, are in dialogue. Ekanisa egamba kino mu Song of Songs, Yesu n'agidamu mu Revelation. Did you hear that? Did you hear that? Ng'akyali awo ayagala anoonyeze ekanisa eno eyagala enoonyeze Kristo wabweru nga yagigamba nyimidde ku luki kulugi I am so near. Nga Yesu Kristo kyakola is open our eyes to the nearness than the farness. Ng'atugamba I'm so near you but you are not willing to open for me to enter into your hands, into your hearts. Era bannange, think about the day Christ will enter. Nga tuguddewo, think about it. What will happen to this church? How great it will be. Because abamu tugulawo obutundo n'ogulawo Katonda ne bwe kati agenda kuyingiramu omanyi bw'ayingira atekinga control n'atandika okukuyigiriza n'atandika okukunywesa aba yakayingiramu bw'ati akatuli kano k'omuwadde bwe kati n'atandika kukugamba bino awo ng'oyitiriza ndowooza Yesu ogira olindako mala okweterezaamu nsooke kukola ku ssente nterere eri bamunani katuzimbeyo obulungi kubanga emirimu gino munange bw'otokola ku sabbiiti ate zinaayingira ate bw'ototunda bidagala bino olowooza kogamba bizinesi zetulimu bino bw'otobikolera mu nzikizo n'ofunayo. Bw'abanga yakayingira bw'ati ng'oguddewo n'ayingira n'alimuka kulaba engeri gy'olya engeri gy'onywamu mwana wange ekigambo kyange kigamba ki engeri zino nazo omwenge guno nga guwooma ate bino nga biwooma sayinzi zino nga ziwonoga kale baabe n'ogenda akatuli kobadde okoze eki oguddewo n'olyoka ogenda okola ki okendeezaako ofunza n'asigala ku mulyango ng'alindirira bw'oligulirawo ddala nga nkola ki kubanga situwala bitundu ntwala biki ntwala byonna. I take all of it. I need all of you. Tojja kumpa mikono n'osigaza amagulu, tojja kumpa Saturday eka nti bw'onoobeera mu kanisa ng'otudde samani bwe mala bweti oli waka okola bibyo. No, I am going to take all of you. Before you do that, I want you to enter. Something is wrong with us. If any man, singa buli muntu awulira eddoboozi lyange, eddoboozi lino lyagamba tuwulire. What is this voice? The voice is the word of God. Ekigambo kya Katonda ekikwatagana okukutegeka nekikulaga his nearness and his second coming, his presence in the holy place, in the most holy place in heaven, pleading for you. Singa ekyo ekigambo kiraba wanditegedde nti it is worthwhile for you to change and give him everything. Kubanga byowettanira byokwata muno mu nsi tebikumala tebigassa, ojja kubirekawo. Sente z'okufuna, obuvubuka obukufuula ekintu kirala, obulungi bwo beauty, finger ekukyamula n'ekufuula ekirala, those are not lasting. Soon they are going to disappear. Naye singa otegeka Kristo ye kyakuwa kya mirembe n'emirembe, wandibadde ogulawo ne weewaayo. You would have surrendered, but you don't, because you think you are still so much valuable. Treasures ebirungi ebiri mu nsi muno okyabyagala, we still want them. Now let's move ahead. The hour of the judgment of the living has come. N'alyoka atugamba mu lumina olwokubiri, katuddeyo maama munaana olwokubiri, Song of Songs. Tujja kudda eri naye nate tukomewo. Soma olwokubiri maama tuwulire. Nandikuleese n'enkuyingiza mu nnyumba ya mmange eyandinjikiriza. Nnyumba ya mmange twagyogerako. What is that house? Nandikuyingiza mu nnyumba ya mmange, the house of God. The house of truth, not the house of God, no. The house of truth.
nandikuleese nenkuyingiza mu nyumba ya mmange, and then what would happen? Kikyandibaddewo esezza omwenge ogutabuddwamu ebyakaloosa ekigambo kya Katonda ku mazzi g'ekoma mawanga lyange. genda mu maaso. Omukono gwange Lindako, olinako obuuse nandikunywesezza omwenge ogutabuddwamu ebyakaloosa ku mazzi g'ekoma mawanga lyange. olina kyolabye ekigamba nti maama yandinjigiriza kyenoonyayo sikiraba. Nandikuleese nekuyingiza mu nnyumba ya mmange eyandinjigiriza. Ako nabadde njagala emphasis ako. Nandikuyingiza mu nnyumba ya mmange. Mmange yandikoze atya? Wulira, omugole ayagala okuwasibwa bamuwase tanayigirizibwa. Nandikutte mu nyumba ya mmange, which is Jerusalem, the house of truth. Nandikuyingiza mu nyumba ya mmange, and then my mother, Jerusalem, the Universal Church, yandinjigiriza. Ani ayogera? Omugole representing the church that is getting ready, but the church is not instructed. Ekanisa terina information emala okutegeka the virgins. Olirugamba ki? Nti ekanisa neya Seventh Day does not know how to instruct church members. You believe that? Believe it, take it or reject it. That's the truth. The church doesn't know yet how to instruct its church members on how to prepare for the judgment in heaven. No. Ekanisa kyagamba nandikutte wa mmange, Mother Jerusalem, the Universal Church, mmange yandinjigiriza nze, omugole nze bayigirize nze. How shall we get ready? Abekanisa banaabeera batya ready when they are not instructed? Ngeyandibadde abainstructing maama abazaala, the church, it doesn't know, doesn't have the instructions. Obusanyusa buno bwolaba tumaze emyaka 50 nga tuli mu lutalo within olutalo olwaffe lukwata ku ki? Nga twebuuza theologians abasomye abategeera bali awo mu amasomero gaffe, Andrews, Newbold, East Africa, South Pacific, biki ebyo what's the other institution? Amasomero gaffe gonna ngali theological battleground, n'ababuulizi baffe in the same battleground. Biki byebalwanako byebalwanirira ebibatawula. What is the meaning of justification? What is justification anyway? Okutukuzibwa, sanctification, okugibwako omusango, holiness, perfectionism. Olutalo luli omwo, no one understands what. How long shall we remain like that? N'olwaleero ffe twazaalibwa, the battles are still on. The pastors don't agree. Church members don't agree. This is the church of the living God. Eyeewaayo etegeka abantu b'ensi naye nga temanyi perfection. Beebuuza ebibuuzo, what is perfection? N'obasanga lessons ziwandiikibwa bali awo, questions that are not answered. Church members are not fed. Issues kambawo ezimu wholesale si mugamba mujagala nnyo. Ekibuuzo kiri nti omusango guno investigative judgment ogutandikidde nga Pawulo bw'agamba ku nyumba ya Mukama ne gutandikira mu baafedda abeebase, yena oguddwa bali abeebase babafunyeemu ki? Did you know the answer? What do they get from the investigative judgment? Nti ate ffe abalamu omusango gutandise ng'olwaleero nti guli kuffe kati ne bayita name by name. After the end of it all, what do we gain? What do we get? What do we achieve? What is perfection? Ye character kyeki? Olwaleero ebibuuzo ebitandibwamu abantu ba Mukama balibeerawo batya nga Kristo avudde mu kifo kye mu ggulu n'avaawo, ebibonyabonya omusanvu ne biryoka bitandika okuyiika, teri abawoleeza. Olwaleero omuwoleeza waali bw'alivaawo, what will happen to the people? Balibeerawo batya nga tewaliiwo advocate mu ggulu? Question is answered? Not yet. Now, nti Yesu bw'aligenda okuva ku ntebe ye y'okusaasira, tulibanga tukyayonoona oba nga tumaze okwonoona. Era tuyinza okubeera mu nsi muno nga tetwonoona at all. Ebyo ebibuuzo bye babuuza. Are there the answers given? Not yet. Tukyali mu battleground.
ye okusibwako akabonero bakasaako batya ketusoma mu Bible akabonero ako mwoyo wa Katonda oba Sabbiiti? Answers given? No. Some yes, some no. Yes, remember Wuziza, you'll find how many millions of answers from you. Kakati Aboluganda, these are key battlegrounds we have not answered. And the time is running out. Issues in Urusi. Nezawule ekanisa yetugirwaniramu ekanisa enungi Mukama gye yassaawo eri mu bunabbi esinga obulungi enyweredde ku mazima okusinga amakanisa gonna, but these are issues we have not solved. Bible netugamba at least maama yandimpadde instruction ebintu bino mbiddamu ntya. How do I answer this? No wonder the bride is saying I am despised kubanga talina kyakola ki? Talina kyamanyi. Amanyiko butonotono. Let us face the truth as the truth is. I'm not so critical. I am a servant church of God. I love this church, but we must wait and we must watch and we must pray and we must read and understand the word of God. We are not going to get ready at all. Are you listening to me? Ekanisa eno yaba Seventh Day, ekanisa eyo n'eryokezaala offshoots z'aba Seventh Day. Eno branch nga bali awo bonna. Anti abamu ne bagamba nti mu Seventh Day omanyi eri ebintu bye batayigiriza. Kakati aba Seventh Day kubanga eri amakanisa bala agasoba ku Sabbiiti beeyawulamu ne beeyita amanya gaabwe bali eyo. Era bw'ogenda wano mu kanisa yammwe mwebali, bw'ogenda emica mu gye bali. Ba Seventh Day abava e Uganda naye nga tebakkiriza nti the Seventh Day Adventist Church has all the truth. We can get some truth somewhere. To balancing this truth because I think it's something like this church. Mukama yekisa semadda. Ngabo yagamba. Nebagamba ekanisa n'omanyi biseera byo maaso egenda kuvaawo Mukama ayingizeewo ekanisa endala. Nebagamba ngabo Seventh Day. You can see how much confused we are. But does the Bible say that? The Song of Songs, does it say that? Maybe it does, but let's use the word of God. It is not what you say about yourself. It is what the Bible says about you. Bible, if you are willing to face the truth and realize that God's church is God's church, is so meaningful to Him and valuable to Him, wandibadde onywera n'okwata Bible yo n'ogisoma. Bwe tugenda mu bunabbi netusoma the picture of Daniel, the prophets of Daniel. But people come and kujinja lino. No dio kola controversy zili mu kanisa ya Seventh Day. Jinja lino chechi. Ate olusozi lino chechi. Omwo mu lusozi mwavaamu jinja lino neri kawansi neri ko ekifaananyi kya Daniel ekituna history yensi nesana. What was the mountain? Bw'otuukaawo n'olyo kola ebyowoozo. We are not willing, we don't want to study the word of God. Bw'ogamba nti ejjinja nti traditional age nti ejjinja lino liri Kristo. Singa okyusizaawo ng'olaba olusala luli mu kanisa. Singa okyusiza olusozi luno baagala olusigale nga luki nga lusozi. N'obuzi nti olusozi kitegeeza kintu we don't know. Katonda tamala galeeta bintu bw'atyo. Abireeta lwa nsonga. Bible yokene kugamba. If you went to that Bible, n'ogenda mu Daniel, omuli ekifaananyi ekyo kyennyini ng'onoona olusozi luno, what is that mountain? Mu Daniel mwennyini. And when you go to Daniel, chapter 9. Are you there? Chapter 9. Let us move quickly. Otuuse mu ssuula ey'omwenda olunyiriri olwabiri. Lugamba lutya? Olunyiriri olwabiri. And while I was speaking and praying, awo bwe nali njogera era nga nsaba era nga njatula okwonoona kwange n'okwonoona kw'abantu bange Isirayiri era nga ndeeta okwegayirira kwange mu maaso ga Mukama Katonda wange olw'olusozi olutukuvu olwa Katonda wange. Njagala ongulira olusozi olutukuvu lulundawa. Lusozi ki wano Daniel w'aliyita mu maaso ga Mukama? Ye lusozi ki olwonoona? Lusozi ki olugenda ne lwenda? Ne lumenya amateeka ga Katonda? Lusozi ki olumanyi? Wali olulabyeko?
Mbulirawo olumanyi olusozi kitegeeza abantu baani nga ndeeta ebyonoono by'olusozi lwa Katonda abantu ba Katonda mu bantu bano mwemuva ejjinja lino. That's where the stone comes from. Kakati bw'otuuka ku jjinja okwo ne bagamba abantu bagamba ate ejjinja eryo ffe tuli bantu banjawulo nti eri ekibiina ekigenda kuva mu ba Seventh Day nga kyanjawulo nnyo kireke aba Seventh Day kigende ng'ejjinja nga kyanjawulo ku ba Seventh Day kubanga aba Seventh Day bo Katonda yabasosema dda bwe bagamba. This is study time now. This is study time now. Are you still awake? Yeah. Are you awake? Let's go on now. Katonda tamala gatuleka bw'atyo nga tatulaze kituufu. Mukama atulaga ekituufu kyennyini kiki kyagamba. Katugende mu Matayo 2. Mu Matayo 2 tuukayo. That is a prophetic chapter also. Mangu nnyo. Matayo 2. Remember, it is a combined Bible study and speaking about the gospel of salvation. Matayo 2 ani atuse asome. Bw'oba tuse buli atuukayo nyumba asoma. Mangu olusooka njagamba nti komaawo. 1 to 7 quickly. Kubanga obwakabaka obw'omuggulu bufaananyizibwa omuntu alina ennyumba ye eyakeera enkya okupakasa. Oyo Katonda yakedde okupakasa. Yakeera ddi? Yakeera nkya in the morning. Genda mu maaso. Abalimi balime ku lusuku lw'ensi. Abapakasiza genda mu maaso. Bwe yamala okulagaana n'abalimi bali alagaana nabo endagaano. Genda mu maaso. Olumu n'abasindika mu lusuku lw'ensi. Mugende mukole. N'afuluma essaawa nga ziri 3. Nga ziri meka? 3. Bali baali bakumakya. Kumakya kati afulumye ku 3. N'asanga abalala. Genda mu maaso. N'abo abalala nga bayimiridde. Mu katale nga tebaliiko kye bakola. Mu katale ka Katonda tebalina kye bakola. Nabo n'abagamba nti nammwe mugende olusuku olw'emizabbibu. Nammwe mugende. Nange n'abaweera ekinaatuuka ne bagenda. N'afuluma nate essaawa nga ziri 6. Era lindako katono yasoose kufuluma ddi? Kumakya saawa emeka? Kumakya saawa emeka tugambe? Saawa emu. N'addamu n'afuluma saawa emeka? Kakati afulumye saawa emeka? Genda mu maaso. Era n'omwenda ng'ate n'afuluma ku muki? Nakola bw'atyo. N'afuluma essaawa nga ziri 11. N'asanga balanga bayimiridde. Lindako Katonda. Yafuluma ddi? Yasookera kufuluma ddi? Saawa meka? Saawa emu. N'addamu n'afuluma saawa meka? N'addamu n'afuluma meka? N'addamu n'afuluma meka? N'addamu n'afuluma meka? Is there a problem? Have you seen a problem? No. Eriyo alabye ekizibu kye tulimu? Kiriwa? Akoze ati? Egende kendeera? Ogaire egende kendeera. Kyogere bulungi. Si kyolegeezaawo nga tereezaawo. Zigenda zikola ki? Obadde confused ate mbadde njagala onyambe kulaita onyambye. Yafuluma saawa emu, n'afuluma 3, n'afuluma 6, n'afuluma 9. Nze mathematics nali semwagala omusomesa wange aliwo eryantabula dda naye fundamentally kiki sawa waitawo sawa mmeka nalyoka afuluma 3 olina kale omusomesa wange wali wano abitereezezza afuluma nga waisewo sawa mmeka 3 naye kakati afulumye wakati wali wakukomezza afulumye akyusizaawo afulumye waisizaawo essaawa 2. Why? What is the problem now? What is the problem? Omulimu gunaatera okuggwa kiki kyalabye wano lwaki afulumye? Why? Wakyaliyo abakyanoonya. Abakyanoonya? Now muli bulungi nnyo mbalabye muli bulungi. Omulimu yagubala buli bantu be yayita abakozi yabagerera ekiseera kyabwe agenza okulaba nga bano be yasembeyo okuyita tebajja kukola ki gubalemye n'alyoka ayingizaamu emergency call. Mukitegedde akoze emergency call kubanga
wabadde agubale tugijja kugwera awo ku ssaawa 12 awo gugwe agenza okubatunulira nga tebagenda okukola ki naga nti no I have to do something strange here. I have to do something. Kakati kangezeeko okubalaga jangu mani Katonda onyambeko omanyi emira wali mukadde jangu. Let me explain this to you because it's very important. Kale. That is Matthew 20 kwatira wansebo. Sina kagundi kange pointer yange yambuzeeko yagudde. Temufaayo. Now, that is Matthew 20. Afulumye in the morning. 12 ati twabiteese muguni. Luganda luzungu. Afulumye ku makya wano. Bible egambe in the morning. That is the morning of the gospel work. In the morning kusawe ez'okumakya nga Mukama asaze okutandika okukola omulimu gwe. Bantu bano batandise nabo abakozeseza endagaano n'abagamba temunaakikola ne bamuddamu nti tujja kukikola. Mubijjukidde ebyo? That is in what book? Mu ndagaano enkadde nga bakoze endagaano n'Abayudaaya nti mugende mukole n'abagamba you have to do the job I will break. Okay. Yeah, that's all right. I'm at the pointer. Good. Kakati n'abagamba nkoze namwe endagaano era twagiraba musamuniza zaasooka eri ne bagamba nti byonna Katonda byakoze eki tunaakola ki. Kakati ng'abawadde esaawa ezaabwe esaawa emu yiyo ey'okubiri ey'okusatu ku mwenda wano Bible esaawa 3 singa oli wali mukizaako wansi zaako wansi wano olaba wali olabawo ku musalaba Yesu amaze okufa akoze endagaano n'abantu is cut is killed. Bw'amaze okufa the Gentile church neetambuza omulimu okuva wano okutuuka wano AD 34 Abayudaaya bakutte Siriimu bamukubye amaki bamukoze eki abadde abuulira ku linnya lyani Yesu yabakozesa endagaano luddawa eri Genesis Exodus yebakozesa ne bagamba nti byogambye byonna ndakola ki aze abakyalidde bamukoze eki bamuse nga tebagamba tweganye endagaano gy'okola ki gyewakola naffe. We have resolved that agreement. Kakati okuva wano from this time okudda eno Gentile church nga yekola omuki nga yekola omulimu. Katujje ku kifaananyi kino tuvudde wano in the morning abawadde balina essaawa yaabwe ey'okubiri ey'okusatu okutuuka wano ku ssaawa 3 something strange has happened. Abanamawanga bakuta omulimu bano kubanga babuganye. Now singa ogenze in Acts n'olaba on the day of Pentecost ne bagamba nti bano batamidde omwenge babadde ki baleekaana naye ate boogera ennimi eza buli kika. Pawulo Petero n'alyoka abagamba tetunywedde mwenge bwonna mulaba ziri ssaawa meka 3 si za kumakya olugamba oyogera nga Babiri bweyogera mubeerawo kanzije kankuwa ekigambo taata kankuwa ekigambo kyennyini otuuseyo Acts si byakumakya byogera bitali mu Bible. Acts chapter olunaku olwa Pentecost njagala onyira olwo mu lujeyo lwenjagala chapter 2 verse n'alyoka abagamba tusoma njagala onyiri lwokka luli lwabagamba tetunywedde mwenge bulaba ziri ssaawa 3 alufunya alidda wati tusome bwenange the day of Pentecost soma 15 soma kubanga bano tebatamidde nga mulowooza kubanga essaawa ey'okusatu essaawa ey'okusatu nga kitegeeza now the Gentiles batandikidde ku ssaawa eno ey'okusatu bajja kukola essaawa zaabwe nga Mukama bw'akoze eki bwazibawadde 1 2 3 kaakati jjukira batandise okukola omulimu bamaze emyaka meka 200 years batandise okufuna obuzibu twabulaba abaaliwo buzibu ki nti paapa obukatuliki obupagaani bukuta ekkanisa eno ne bugikola ki ne bugyonoona ne bugyediza ne boonoona amazima ne boonoona bayibuli ne bazookya ekkanisa negenda mu ddungu negenda luddawa gyeyamala emyaka 126 oluvannyuma lw'emyaka egyo
reformation nejja papa bamukutte abafaransi bamutute mukomera bamuse ensi yonna erabye nti eyali atukwatako n'atugaana okukkiriza katonda n'atugaana okusoma bayibuli avuddewo naawe ekanisa katugize tutya bujja. The noon of Rome became the darkness of the world. Kakati ensi bwevaayo ekigambo kya Mukama nakyo nekijja nekigenda in the noonday. Now this noonday is reformers. Gentiles n'obudde bwabwe buvudde wano ne bukoma wano. These are Gentiles bakomye wano. Kino kyekiseera kyabwe dark ages n'omusana okubula mu nsi. Reformers batandikidde kuno. Now when reformers begin amanya mugalinaawo ne batambuza omulimo ne bagutambuza from John Wycliffe upward abatambulira mu madaala babiri nga bwegamba bagututte nabo balina essaawa zaabwe emeka 3. Reformers okuggwa nga bagwirira mu William Miller. Are we together? Tuli awo kati. William Miller kiki kyakoze? Kuva mu William Miller tufunyeemu the Remnant Church. Okiraba? Reformers nga bakoze omulimu gwabwe 1800 awakening bagukola naye tebagukola bulungi kubanga amazima batabulangamu ebiki ate nga tebakuuma amateeka gaani na saabiti nga tebagikola ki bakuuma sande Roma gyebakola ki gyeyabawa. Kakati bano ba reformers ng'akomera asemberayo ddala ali awo somewhere here Millerites okukakana Millerites ng'evuddemu the Remnant Church ku ssaawa eyaki ey'omwenda. Tuli wamu na bano balina essaawa 3 bano balina 3 ekitegeeza even the Remnant Church erina essaawa meka? Erina essaawa 3. Are we together? Yes. Buli omu atungawo mwongereko waggulu ndabayo ensingo abazigula nga tebatuuka. Kakati I want you to see this. This is where you benefit from scrutinizing the word of God. N'osaba omusana Mukama akulaga omusana otegeere. The Remnant Church erina essaawa meka? 3. Nga balawuna babadde balina essaawa emeka? 3. From here to here, this is the SDA Church. Naye afumye okusaawa ey'okukola ki? Bano yabawako olu yaabwe ey'essaawa 3, n'abawako olu yaabwe ey'essaawa 3, n'abawako olu yaabwe ey'essaawa 3. Naye n'okuba olu yaffe yasaawa meka? 3. Ssaawa 3. Naye agenza ate n'afuna okusaawa ey'okukola ki? Ey'okumi nga twakakolako essaawa 2 wasigaddeyo essaawa meka? 1. Now essaawa eno bwe yalengera omulimu nga mu butuufu tegenda kukola ki? Koddwa ng'alina okukola emergency call. Emergency call eno n'agikola within the same call. Akoze call munda yaki? Munda ya call. You have to see that. It is a call within a call. Nga kyakoze kubanga Remnant Church kyekola nti omulimu gwonna gw'abasumba mwambi Kalemeera be babuulira be badde eno be badde eri nga mwe muli eyo muli waka ye n'abulira olunaku lwonna muli mu mirimu gyammwe mukola ki? Musajja waffe adde eno n'akyalira Saala n'akyalira John n'oleya bemulugunya nze tebankyaliranga nako oba omusumba ono baleeta waki nze tamanyi nako olowooza ku bantu ebiriri okumalayo omuntu omwomwamu wayitawo emyezi emeka? Yesu yagenda okulaba ng'omulimu oguli best to the pastors paid ministers tegugenda kumalawo ki? The gospel work. N'alyoka ayingira in the same call in the same church n'ayita the majority the laity balyoke begatte wholesale begatte ku bano abasumba baministers ababuulizi volunteers buli omu akwate omulimu nti nendaba nga buli omu azaala bameka? Everyone was engaged in the gospel work. Bwe yafuluma n'agamba nti omulimu gwange gugenze butya? Kubanga buli omu akoze eki? Buli omu azadde, buli omu akoze. Did you see that? Kaakati bali abagamba nti ate ffe tuli special group tujja kuvaamu. You are lying. Zaako wansi katono ogende ku kifaananyi kiri. That is the mountain. Mountain ezo kiraba? That mountain is this call. And that stone, this stone, is this portion of the last hour. Ejinja lino be bantu ba Mukama abalina amaanyi, all of them. This is the corporate church, this is the individual church taking the word of God out. Nga buli omu ali involved.
nga buli omu ali atya ali involved, buli omu akola ekitundu kye. And this is the loud cry, the call esembayo mu nsi nga buli omu agikubye, buli omu ayise, buli omu atambudde yeevuddemu to call people, and this is where we are standing now. Amen. One way you need it, everyone has to get involved. Mwebale nnyo mutuule abakadde mwebale kunnyambako. Thank you very much. Elder Nasa, let's move a little bit, some distance ahead. Kakati abooluganda, ekigambo kya Mukama nga kijja ng'okiraba nga kikutuukako tekireetebwa osobole okwebaka nakyo, kireetebwa osobole okuwulira, and then you change your position and you change your actions and you change your thinking, you change your attitude, you change your views. It should leave you transformed, well understanding. That is how you increase what you know. You increase your knowledge. Bw'otyo bw'oyongera okutegeera. Mukama n'abagamba nti bannange mujje mbalage what you ought to do. Munguleko musobole okulaba. Mbawe gold, mbawe amaaso, mbawe okutegeera, mbawe ekigambo mutegeere. So from 18, okuva mu 1844, ng'ekkanisa eno ebuulira, ng'ekkanisa eno eyigiriza. Okutuusa olwaleero ng'eyigiriza ebikwatagana n'omusango mu ggulu, ebikwatagana n'okudda kwa Kristo. Naye nga si neetegefu bulungi nnyo. I counsel thee, jangu Mukama akuwe amagezi, akulabule. Kakati katukirire kubanga twagenze ku speed, tuli mu lunyiriro olwokusatu kati. Song of Songs today mangu nnyo, tugende mu lunyiriro olwokusatu tulabeyo charge. Tulabeyo charge etugamba otuuse nti omukono gwe ogwakono gwandibadde wansi w'omutwe gwange. Ekkanisa esaba comfort, that is comfort and support. Omukono gwe ogwaddyo gwandimpambaatidde. That is support. Ekkanisa gyesaba nga kyegamba mu biseera bino ebyokubeera mu investigative judgment, ekkanisa egamba I need your support. Ng'ani bw'egamba Kristo ali mu ggulu, I need your support, because siyinza kuyingira mu biseera ebyokusana omusalo omusango gw'abalamu nga toli nange. Kwe kusaba kuli kwagamba wandinywegedde. Ng'ekkanisa egamba wandinywegedde. Ng'okunywegera twakulaba is you would reconcile me. Ng'ekkanisa kyegamba I cannot enter in the investigative judgment of the living unless I am reconciled with you, nga ndi naawe. Because kunoonyeza wabweru simanyi na gy'oli ate bw'ogambye oli ku mulyango n'okukolaba sikulaba, naye ng'ekkanisa esaba I want to be reconciled. If he would kiss me. Jukira nti this call egamba nti reconcile me or kiss me, twagiraba nga tutandika ekitabo ng'egamba reconcile me at the cross. Eyo faith Yesu okuyisa ekkanisa ye ku musalabba n'agiza eri Katonda yalina okukola ekitundu kinene to reconcile it back to God. Ng'ekkanisa kyegamba nti n'okuyita mu phase eno eya investigative judgment ey'okubiri ey'abalamu era still neetaaga obuwagizi, neetaaga okwagala, neetaaga okuyambibwako kwa Kristo nga kyemugamba. Now let us move ahead. Olunyiriri tuyingire mu lwokuna. Agamba ati olunyiriri olwokuna. Mbalayiza mmwe abawala ba Yerusaalemi muleme okugolokosa newankubadde okuzuukusa okwagala okutuusa okunayagalira. Kiki ekiri obwo nga kiri so different. Twabadde okulabirwako nga tukulaba charge. A charge is the courtroom sentence. Ngegamba don't do this, don't do this. Charge eno ekkanisa egiwa abawala church members nebagamba nti balayiza bannange wadde tuli mu biseera ebyakazigizigi nga twetanira okuyingira mu biseera ebyokusala omusango okwabalamu okwabaliwo kati mu nsi, naye mbalayiza temwegomba Yesu akomewo nga tanakola ki, nga tanaba kwagala. Jjukira nti okulayiza kuli okwasooka kwe twalaba emabega. Bwe yali atulayiza n'atugamba mbalayiza olw'ensonga eno n'eno, the laws and the hymns, n'atugamba mbalayiza olwa Danyeri ne kulikulirwa. Obunabu obwo nga mumaze okubutegeera mbalayiza temwesunga kudda kwani kwa Kristo, kubanga tagenda kudda obunabi tebugamba tagenda kola ki, agenda kudda. Bw'abadde atulayiza wano n'akyusaako. Why? Lwaki akyusiza okulayiza? Kuli strange, tekufaanana n'okwo emabega. Luli abadde abalayiza nga bagamba nti besi okubalayiza kwange musome Danyeri na kubikulirwa kubanga birina history.
okiraba byo muli emyaka oyinza okubala nobala n'otuuka ku myaka ng'ekugamba kakati kyagamba sijja kubateekeramu bunabbi olw'emyaka kubanga ekiseera kikoze eki kiweddeyo. There is no any more prophecy, no more years to add after 1844. Nga kyagamba kakati obunaku bukoze eki, obudde bukoze eki, obudde buweddeyo. Tabagambye musome Danieri omusome ku bikulirwa. Nga kyagamba in the present time we are just waiting for his return. We are not going to count years anymore. Era omutajja kugamba nti bulayo emyaka bwegi naye weewaawo tugenda okulaba what is going to happen. Ngekyo kitegeeza nti we are in the end times. We are in the end times of our life in this world. Kakati ng'omusango guno gukyagenda mu ggulu mpola njagala ojjukire nti buli linnya eriyingizibwamu erinnya erisembeyo eriyingira mu kisawo kya Katonda nga probation ekola ki? Nga probation egalwawo. Katusome olunyiriro olwokuna twalusomye olwo naye njagala tutandike ogwokutaano. Aha. Soma tunakumwande kazinda olina okubeera nakozetayo. Onajja ng'alinnya okuva mu ddungu nga yeesigama ku muganzi we. Omukyala ono olindako uliza bulungi. Omukyala ono ekkanisa emabega ebadde egamba kino egamba kiri ebadde in fact ebadde complaininga. If you read properly, the church is complaining. It needs support. Omukono gukolebwe guti nze njayo kuyingira mu judgment nayingirayo ntya ogwakono ogwajjo gukolebwe guti gunkwate nga ekyanisa kyegamba nti I am worried how will I enter the investigative judgment of the living. Abaana bana bali mu kanisa n'abayingiza ntya otandika obasome are they ready? Empisa zaabwe ziri ready? Nze nakikola ntya ekanisa complaininga n'alyoka agiddamu n'agigamba nti gwe olwokutaano. Soma olwokutaano. Mukazi ono ajja ng'alinnya okuva mu ddungu nga yeesigama ku muganzi we n'azuukusa wansi w'omucungwa. Oyo nnyoko yeyalumirwa okuzaala era yeyalumirwa oyo teyakuzaala. Olinako tosomye bulungi luddemu olutandike. Mukazi kyono ajja ng'alinnya okuva mu ddungu nga yeesigama ku muganzi we n'akuzuukusa wansi w'omucungwa. Oyo nnyoko eyalumirwa okuzaala era gye yalumirwa oyo yakuzaala. Kiki kyagamba wano? Ng'omugole amaze okukomplaininga nga bw'atamanyi nga bw'atasobola nga bw'amunoonya nga bw'ali ebweru nga bw'atamanyi yagala instructions ng'ekanisa yeemulugunyamu ebyo byonna byetasobola kubanga ekidde omusango ekoze eki? Yesu n'alyoka agigamba kankujjukize ggwe ani oyo ava mu ddungu. Ng'ava mu ddungu yali yeesigamye kwani? Yali yeesigamye kwani? Ku muganzi we. Ng'agamba what is that church eyali mu ddungu n'emala emyaka 206 era yavaayo etya? Agibuuza wavaayo otya? Gwe wejjayo? Wamanya obudde bw'onogenda okuviirayo? No! Ani yakusasaininga nobeere nga weekwese ng'ozaala abaana nga bakuma amazima? Ani? Maama we yakuzaala Yerusaalemu n'abeera nti akuumye amazima emyaka egyo gyonna ne gatafa. Who did that? Ng'amugamba yenze nakola ki? Nakikola. I did that for you. Why are you complaining? Did you hear that? Ng'agamba yaveeyo mu ddungu yali yeekwese obukatuliki nga papa yagala kugisaanyaawo naye okuvaayo it came out leaning on Jesus. It came out leaning on Jesus. Nga Kristo kyagamba nti the church okuyingira mu investigative judgment y'abalamu you will enter there leaning on me. You will lean on me. Abakristaayo abamu tugenda tulowooza nze naanunulibwa ntya oba nsaanira bye nakola emabega bye nakola e Uganda bye nkoze nga ntuuse kuno nze ng'annyonoonye. Yesu n'akubuuza when you have reached here how have you arrived? Ani aradde naawe? Olikoze n'otafa n'enkukuuma n'embeera naawe nkuleese mu kanisa how did you come in? Neyi mu kisenge kituukuvu eri gye ntwalira amanya ne ngayingiza mu bwakabaka bwange. I brought you here
I shall take you there. Amen. I gave you victory from the wilderness. I shall give you victory in the state of judgment of the living. Amen. You don't need to fear temutya kubanga Bible yegamba nti bwe yasala omusango Daniel agamba judgment was pronounced in favor of the saints. Amen. Kwegamba utogera ku musango abamu ne batya nze mbadde ku mwenge mbadde mu bwenzi n'abakyala bameka n'abeerawo ng'atya empisa zange mbadde nywa sigareeti ebyo Yesu akugamba it is not what you do, it's what I do. Bwe ntuula mu maaso ga Mukama because I am the holiness unto the Lord. When I am there, you are there. Ojja kuwangula kubanga nakola ki nawangula. You will always have to lean on me. Oyina ebizibu bimeka ebikwetoolodde ne weebuuza kino nakiyita mu ntya kino ate nakiyita mu ntya Yesu n'akugamba as long as you are leaning on me you shall go through it. Kabubeere obulwadde kabubeere obwavu kagabeere amaka kabubeere abaana gabakulemeredde as long as you are leaning on Christ you shall surely succeed. Naye njagadde mbajjukize abooluganda aba Seventh Day mbajjukize abooluganda abaagalwa ekanisa eno Mukama nga bw'agyagala agigamba nti abo benjagala mbakola ki mbanenya. There is so much you ought to be blamed of aba Seventh Day. Mulekeraawo okulowooza nti obutuukirivu mwe munaabukola era osangayo aba Seventh Day abakola obuki obutuukirivu abatalya bino abatalya biri abatakwata ku kino abatakwata ku kiri. Ekanisa ezineryoka etulaba ne Rose naye abantu bano naye kanisa oba is a cult engeri gye beeyisaamu. Kanisa Kristo kyakugamba you will have to lean on me in order to succeed. Toyinayo obutuukirivu bw'ogenda okukola nti olw'okuba okuta amateeka 10 olw'okuba tokola kino tonywa mwenge tonywa sigareeti n'olwekyo okwalifayira kugenda mu ggulu. Bayibuli ekugamba nedda. It is what Christ has done on the cross for you. Kyeyakolera ku musalaba kyekireeta obuki kyekireeta obutuukirivu. It is not what you do. So if we could remember and stop doing and focus our eyes on what Christ has done already for us, then we can know we are now dressed up. Kubanga ekanisa agigamba nti mwe n'okwambala temukoze eki temwambadde muli bwereere. Why? Lwaki tetuwambadde? Kubanga Yesu Kristo ng'atugamba nina okubambaza obutuukirivu bw'ani? Obutuukirivu bwange. I have to put my righteousness on you mulyoke mutuukirire mu maaso gani? Mu maaso ga Mukama. Jjukira Bayibuli egamba nti obutuukirivu ffe bwe twekolera bulinga enziina mu maaso gani? Mu maaso ga Mukama. Envuunya eziwunya. Bible yo Paulo agamba is like dung. N'olwekyo ekiseera kino ky'omusango mu ggulu twandisaanye kubanga buli omu asitula ebirowoozo bye n'abiteeka ku ekyo Kristo kye yakola luddawa ku musalaba. Kubanga bw'omala okukkiriza ekyo Yesu kyakola ng'akola atransfaringa obulungi bwe obutuukirivu bwe n'alyoka abukola ki? Abukwambaza n'obuvuga obutuukirivu mu maaso ga Katonda. Si lwakuba oli mutuukirivu lwakuba Yesu mutuukirivu eyabukwambazizza. Bw'abanga akutunuulira tatunuulira gwe atunuulira ani? Atunuulira Nazza omutuukirivu mu maaso gani? Mu maaso ga Katonda. Naye ekyo tekigaana ffe ate okulya n'okunywa n'okwambala n'okusinza ng'ekigambo kyaffe n'okukikola ki? Ekigamba kubanga Bayibuli egamba nti bwe mala okuyingira n'akunywesa n'akuliisa ekigambo kyali ekigambo kyange n'okitegeera obulungi. N'olwekyo salvation doesn't dilute obulokozi obuli free obwabuwa tebukyusa mpisa zaani? Mpisa za Katonda zibeerawo. Bw'ozigaana ng'obukoze eki? Ng'obugaanyi. Naye bw'otambulira mu mpisa za Katonda empisa ezo ez'amateeka ge si ze zikununula obutuukirivu bw'olina okwambala bwe buva eri ani? Eri Katonda. Kizibu ki ky'osanga mu bulamu bwo? What is it that is challenging you? Bulwadde, bwavu, bugagga bungi nnyo, ensi okuba nti ekwetoloozezza ebizibu bya buli kimu. Njagala olwaleero ogenda ova wano ng'ojjukira ekintu kimu kyokka nti obulokozi bwo salvation yo obuwanguzi bwo mu nsonga yonna eri mu nsi by'oyiseemu byonna byonna
you have got to travel leaning on who? Leaning on Jesus Christ. As long as nga omwesigamyeko buli kijja kyonna ng'omanyi nti nze neesigamye ku ani? Nywera era nywera nga weesigamye ku ani? Nandyagadde okubanyweza kubanga olutalo tulwana lwa buli omu, obe muto obe mukulu obe mukadde nnyo obe ng'oli mu teenagerhood, obulamu bwe tulimu lutalo lwennyini. Naye aba Seventh Day abakkiriza Katonda abalamu nekana okutukiriza nga mulamu ng'akyali mu ntebe agamba nga bwe mwamala ebizibu byammwe byonna ebyemabega nga mukoze ki? Munywereddeko era bwe mutyo mugenda okuwangula. Leaning on Jesus Christ. Leaning, safe and secure from all other. Nywera, ngoli awamu ne Mukama. Nywera, owangule mu linnya lye. Nywera, ngoli awamu ne Mukama. Kisa ku kintu kyaliko oluyimba olufuna nga tuyimiridde. Kaba tuweke enungi. Okay? Tusabe abooluganda ng'oli wano ng'obadde mukutaaganaga ng'oli awo weebuuza otidde olina ebikutaawanya mu maka mu bulamu bwo gy'oyise gy'oyitira gy'osiiba gy'osula ng'olina ensonga ezikutaawanya n'okusingira mu kigambo kya Mukama n'okusingira mu kusayo bw'obulamu bwo. Olina ky'otya ng'olowooza ng'obubula ku musango boogera ku musango n'owulira nti n'okwebaka toyinza kwebaka nga bannanga omusango guntiisa. Yesu Bayibuli yakugambye nti toyina muntu yenna gw'olina okunywererako okujja kwani? Okujjako Yesu, okujjako nze. Nze najja ekkanisa luddawa mu ddungu nengireeta nenginyweza n'ebaawo neebuna ensi yonna. Buli kizibu ky'olina mu bulamu obwo kakibe kya mubiri oba kya mwoyo nywerera kwani? Ku Kristo ojja kuwangula. Katusabe. Katonda waffe omulamu era omulungi atwagala ennyo. Tweyanzizza olw'obubaka bw'otuwadde ng'otunyweza ng'otugamba gwe obaddewo ennaku zonna. Buli kizibu kye tulina, as long as we are leaning on you,
we shall be victorious. Abakyala bano, abaami, abaana abato, abavubuka, buli omu Mukama alina ebizibu mu bulamu bwe, alina byatunulira ne yeekanga n'aba nti atidde. Naye tutegeezezza nti ekkanisa yo gw'ogirabirira, gw'ogibeesaawo, gw'ogikuuma, teri kintu kyonna ekiri kijja mu mikono gyo. Nolwekyo taata, bano abayiridde wano bakwetaaga, ekkanisa yo ekwetaaga. Tukusaba taata ojje otunyweze, tutegeere tumanye nga mu biseera eby'emabega ekkanisa yabaawo yanywerera ku ggwe, era mu biseera bino ng'eyingira mu biseera eby'okusala omusango gw'abalamu ejja kuyingirayo nga gw'ogitwalayo era nga gw'ogiwanguza. Tuwanguze taata kubanga oli muwanguzi olw'omusaayi gwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina.